bokuzala obule chinyamiza byamwa abatatola vunanyizibwa kulayi labana babaza de ekibaletera okubona bonera konseno chanje chivudeka abana basalwa ku ngudo okuyongera nga buli lukya abana basalwa mu 10 basalwa ku ngudo ne mukabu yonje ezenjawulo era abasinga bamaliriza bafudde chanje chivaliza bakulembeza va mugombola yirubaga kusaba gavumenti esewo eteeka n'enkola enegobererwa okulungamya abazadde ab'ekyejo bwe tusobola ku lwaleero ekizibu kyensinza okusangawo ekya costs naddala nga costs ezo ziva mu negligence oba gavumenti obutaba na polisi olw'okuba nti ebifonga bino ebikola nga ne webegenda kukola bajeti buli mwaka ebyalokitingiramu ssente oba nemanya nti ebintu ng'amazzi okuva mu national water tegasasulwa n'amasanyalaze agawumeme gabasonyiwa okunonyeza kulaga nti uganda erina ebifo bibiri byokka ebudaabuda abaana abasaliddwa ku nguudo wabula nga nabyo biri ku musingi gw'ekereziya n'ekkanisa ekyawonyesa kiri nti gavumenti bantu erina kye bayamba nga n'amazzi wamu n'amasanyalaze ge bakozesa bagabasasuza amasanyalaze oluggwako bwe gati nga sente zaabwe nga bagabasalako kitegeeza nti ebintu byonna byebaba batadde mu bintu nga friji oba mu londri gyeboleza engoye z'abaana bano tewaliwo omulimu gubagenda kutambula so wano wensabira gavumenti nesekusaba eveyo ne polisi bano abaana baggwanga bano abaana ba gavumenti nti singa omuntu akeera n'abasuula gavumenti buvunanyizibwabwe okuba nti abaana bano babeerawo mu mbeera enungi tutegeezeddwa n'ekirala nti abaana bano tebasoma tetulina dwaliro lyabwerere nti eno tugendayo bugenzi ne tuwaayo buwi mwana nti mulwadde ne bamujjanjaba so omwana abeera wakulongosebwa era sente tuba tuzisuuliramu mmwe eyo oba tutadde ku facebook yaffe oba buliwo jja wano ne tugamba tulinayo ensonga eno okusinziira kwa kulyasanyo babies home babula nancha mutagubya gavumenti erina kye bayambye era asabye abantu bonna okubadduukirira nti obuvunanyizibwa bw'okulabirira abaana bano butwala omutemwa munene in terms of ebyokukozesa ebyokulya ebyokukozesa mu ngeri y'obujjanjabi bangi bajja nga balwadde nga bali mu mbeera mbi okubabeezaawo nga yemugenda okubalaba kyetaaga ensimbi ddala nyingi n'obuyambi bungi sanyu babies home yazimbibwa emyaka 9 egiyise ngaesobola okulabira abaana 50 bokka era nga mu kiseera kino erabika ngaejjudde abakulembeza abakyadde mu kifo kino baliko ebintu byebatwalidde abaana bano okubalabirira era ne basaba bazira kisa okwongera okubadduukirira bannakisa bonna gye tuli atusobole okuba nga twekungakunga mu butono bwe tuba tusobodde tusobole okuba nga tujja tulabe ku baana bano tuyambeko mu byensimbi n'oyo aba afunyako okulya akaleete twebaza omukama atusobosezza ate twebaza ne road kansala asobodde okutukwatirako nga tugaba era nga tuleete tuli abaana bano abatalina mwasirizi fena tukolere wamu mu buvunanyizibwa buno bw'okulabirira abaana baffe bano baana bagwanga mwebale nnyo mwe kyemukoze era tukubiriza n'abalala babalabireko Robert Mwanje, BBS Telefina, Agesika.